It is the final channel B in the no. Bebe cool. Akoze posti nga asaba President Museveni agulewa mabara nga gakola SOPs. SOPs ndo za chivaitachi standard operating what? Procedure. Standard operating procedure. Mosenyi gono omukambwe. Ya gamba ebale esobola okugulwa. Ne muyingira mu abantu batono. Ne bazinanga be super sinze. Ne banywanga naye tebasanguse kwekwa mu bifuba. Kwe gamba wanaoenda bila simanyi bebe mkwano gwange. Sitera nyo kwagala kola bintu nga bimukuba. Ne nange ngina ne mbera onga ndaba. Ate nakola ki? President Museveni ekintu ekimu kyasinga obutaagala. Gwe mwenge. Ni omwenge. Kati wawulira ebiboozi bino nga bagamba balamu yagenda eri n'agamba bebe sente z'omuwa anywamu mwenge n'okugulira dole zuwena n'ebiteeteeyi. Kati omusajja aba kyekyo kyayogera gwe n'ovaayo n'okola posting eno olugira ne mujja nga mugamba nti ife bayuzifulu idiots ate baatugoba nga kusasira we yabadde agamba kuba omusajja oli yatwogerako bubi bannaye. Njagala manye. Yes, amabara geta ago kukola. Buli muntu yeta ago kuda ku business. Emirimu mingi ejafa. Kampuni nyinji zafulumya. Nga jiweza afulumya. Nga. Na ye. Okujako. Wetu watu gamante SOPs. Tuongeleyo ne kafyu kusawa wezi. Luachite tuchitera. That I think in my opinion. Inandro wazeza. Tuchite tubenga Tanzania. Hii. Wubayo yagala SOPs mubara. Awosavira dara omukulembeze w'eggwanga. Agamente ya chintu chitevu, kubaka jime mtu ukako. Newo voga manto charu wanyisa COVID. Ngero gowela SOPs. Ononyo ochomu enge mubarango lina masiki. Posi banakula yu masiki zobu seki. Kari, tukiriza ogowele de SOPs. Mudachi ike kumyezi soka anga tona sanguka. Kati wali wabatu wa ine mitue minafungo ogwange. Newe mpunyiza mpunyirizi kagirasi kawaraji. Aho sima nya iza kunga manti nero tula oto sembereri. Chofoda maze sinyo mwenge. Sinyo mwenge sigina mbarevi. Na ye. Ngaba na wakulu wabayogera ne president. Nandi sabienti omukulu bebe kulu. Asavide dala president. Chintu achite. Tubenga Tanzania. Kumera utunulida mchikube yomupaka mubichi. Kula bida dala zine SOPs zikola kubantu ndoza abanabi abufuzi abo opposition that is kubabe nyare mubosebo bakubira dala zili shezala girwa bakubira dala sho ezala girwa twabalabe wachiso twabalabe kololo bo abenare mundoza senyigo mukamba abatya kati wolabanga ne bebe kulo we nare masaba amabara gagulewo ku SOPs chitegeza waliwo chewatatugamba. Waliwo chewatatugamba. Na yezi nga mkusubiro kwangi. Senyi gono mkambwe tasola kugwa mu Uganda. Ngokulonda tekunagwa. Aho mjia kuba mwerimba. Era SOP zija sigarawo. Kusaidi oppositioni. Zija sigarawo. Kusaidi okunganya abantu. Enaku zinu abantu yawa kube mbaga. Imwala bie mbaga ya Rema. Ne Kenzo. Yaba dema sakeyo. Te wawa deoka SOP na akamu. SOP za sigara kwata. Bo oppositioni. Na polisi vesubi denti siba sanyufu. Ama bala, boyite Kampala Friday, Saturday, Sunday, otegira anti ama bala gakola. Juzi nabadde mpita, ntinda onga kukayeni. Yaba ntinda babu koto. Nga patro etuziza abantu mula ini. Ne yenga, emoto kazo na zikuba indicator, double indicator zikula ganti, baba kudeko bugi, ama bala gakolera dala. Kwe gambe bintu bine bya SOPs. Yes, tubi wagira yambala maskio. Chavu nanyi zibuwa kwa mbala maskio. Wobo gena mchifo wotali shua. Na yera wotali shua. Kastofru menyi yumba yo chitegeza. Te oli shua. Kati yambala maskio vena yo. Yambala maskio vena yo. Bebe wa andisa bide dala amabala gagure. Ekono medemwe gure. Omipira jigure. Bulichimuchi gure. Tubenga Tanzania. Echo wobo sababara kuzigulao. Chuba andisabide dalo mkulembeze autu andilo wozeza mboli na chuosaba. Na hebi oku sabako ebala yoke gure. Techida gama kuru chizibu abatamivu okuma SOPs. Chizibu omuntu anywa na asingu ka DJ na kubengomane kushamula. Ogendo laba chizibu oku zina mshosho distance. Katiche nandisabia bebego chuba andikozi. Omkulembeze gwanga kastoyo gira na ye. Na ye tocha ayo gira na ye mbala miyakuwe chikono.
Ye wandi mugambye muzeyo manyi. Ebintu tubite. Tukitere ddala. Tubenge Tanzania. Tulabe. Ekiba kibe. Kuba Tanzania yeyo. Simanyi. Oba amawulire tegali yo. Tebatubulira yo bafa. Abayimbi bano bagende Tanzania. Nebayimba nebada nebada mu karantini. Balamu. Kwegamba simanyi. Naye nga ate ssennyiga omukambwe waali. Kuba n'abafudde mu ggwanga webali. Yeka tuli mu namba kyana mu bameka. Twayingirana. Tuli mu 9 mu mukaaga. Tuyingira 10. Ekitegeeza. Ssennyiga omukambwe mwali mu ggwanga. So, opinion ya bebe. Esobola okuba entuufu. Esobola okuba enkyamu. Njagala gwompa opinion yo. Nga gwe aliye yalaba final channel. Gwe ali ku final channel osobola okumpa opinion yo ng'obesinga ku ya bebe. Nyinza okuba munenya wano naye nga nze mukyamu. Yayagala kafi bajongereyo paka sawa mukaga. N'amabaala gagule abayimbi bakole kuba tebakyalina we balya. Then ndowooza byebyo byokka. Woba osabye bino kati kino kye nagamba. Bobi Wine yagaanibwa okuyimba ebbanga ddene. Era nga bagamba omulenzi oyo wafujjo tajja kuyimba. Kati mutegedde omusajja kye yali ayitamu. Kyekyo. Kati kyemanyi bakkiriza okuyimba mu bbaala. Bebe musajja mugezi. We bakkiriza oyimba mu bbaala. Kitegeeza kampeyini zigure. Bayimbe. Kubanze nababuulidde nti ekibayombesa n'ebbalamu. Kubeera nga right now all they can offer to NRM is nothing. Bonna bonna bano kusaasira King Michael baani abo bonna abazugana n'ebbalamu. Ndi we bate wali kuyimba mu ggwanga. Bebe taba na mugaso. We bate wali kuyimba taba na mugaso mu ggwanga. Dala mu NRM. Taba ayo na mugaso. Tasobola kutimba posta nga wala wa full figure. Yali agenda ku talk show zine zimwokyanga buli wayogera bamulebula. Si bamuwewula. Bamuwebula ne bagamba ndowooza yo mukulu. Temala erabika ya anikati sabula kati nava ku talk show zezo. Nabera nga tachagenda yo. Kitegeeza tachalina wayambira NRM. Atenga akasente kalabika katika weddewo. Yandi etaze yo koka bilioni akalala. Kati olaba asaba kugula bbaala. Oba n'obwongo obunafu. Oyinza lowooza asaba kugula bbaala. Naye oba n'obwongo obutunula between the lines nga kafeature kinaba wadde waggulu wali. Kikulaga omusajja ono asaba kugulawo ekonomi eddewo. Alaba akasente ka campaign kagenda yitawo. Alayira ddala muzeeyi nga sikubye ndongo najjawo akawumbi leero. Kati bebe tasaba bbaala. Asaba ekonomi kugulwa. Kye nandirowoozezza nti ekyo tekikolera bebe yekka ekonomi yeebe gudde. Provided tuli assured nti tunaaba balamu. Abannassaayansi ba muzeeyi bajja kukitunamu balabe. Bebe ayinza okuba aleese ekirowoozo ekituufu. Bwe mbadde njogera mu kutandika nkirabye ng'ekinafu. Naye we ntunudde between the lines. Naye ndaba ng'omusajja ono ky'asaba. Si kye kino kyennyini. Ayina ekirala ky'asaba. Ayina ekirala ky'asaba. Kankwe ka video kano. Hello guys, mugamba mukyala njabagala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kansi nti muli bulungi, muli kiliya. Amanya gange nga enze boss lady wanya na shilati. Omuvu ati. Amanya mmanya nge edia visege. Edia maso. Ya. Nyonge okubaga za mwena aba subscribe nze. Aba comment nze. Aba gobera umuami ono. Wana etuwe baza nyo mwevale nyo. Mwevale dela. For the final channel. Emuvu ati. Nekule televi yuma. Babi tulaganya mikwano. Nyongera kutumira kudazula atuweleza nitumira mami nitumira dadi nitumira waganda wange nitumira mikono jangu mwena na mwena wango ya ku TikTok wa Facebook oba Twitter nangela ambelayo mwebali nyo mwebali dela mbaga nyo mikono assalamu alaikum wa kumatuna ya barakatu nazula tuweleze fewe tulinafe okuweza tuwe tuli subscribing. Go in there. Just subscribe. Mbaganye mikwano. I love you. Gowe na yagala okunsindikira ka video ko wano ku final channel chintu chiri very simple. Genda ali ku Facebook da final channel. Note kamu spelling eno DA final channel yonabiba mu luzungu ku Facebook no genda ku about no jake namba ya warid 0707 0705 880752. Ye namba ya WhatsApp ya final channel. Nompereza
ka video ko o recording adachike munga te muli noise te muli muchi dobozi lyo kana room sound na ngate muli nyimba then no mpereza mbaja kate kayo ne kujukiza at Happy Faces Give a Smile project ejagenda maso mu December but the right now guno mwezi gotugendo tandika nika akati tunonya family ezezo ze tulinzo kuyamba mu December this is not andikirako okuyamba yakusaba okumpagira mu kintu kino ngera bompagide mu bintu ebesinga ndi grateful chovola banga nkola chaite give back eno ku final channel nebaze omukwano gwe munda zate na bawachi kadata kamwe obudde bwamwe tuli banji na ine mulonda o final channel nemba saba ntino munyambe ngaye mumpagide okuva ku 1 obo kuva ku 0 paka kati mitwalo muenda mu 10 munyambe tuweze ku 10 mfune kwa award eyo banayi nze award we munajimpa muba munsa sudde deni nangwe mbasa sura njakola charity mwe mufune mikisa bagambe final channel egabudde buli akontribute nze kafunya omukisa ate munayi nakusasula ntya. It is the final channel being the no. Zanero, I'm out.